oyo musajja Museveni omulaba omanyi nze nagendayo yagamba ekintu kimu anyimiridde yaŋŋamba ggwe byonna bye mwogera mbiwulira what are the solutions ffenna tunonya solution are you part of the solution or again part of the problem Kyagulanyi mukwano gwange nnyo leero ne bw'anaabanga okulonda weekuli nga kuwedde ajja kusigala muki mukwano gwenze era kyovula bwe nagendayo namugamba oli mukwano gwange zize munupu ate sizze kujjako kaadi togaa nti oba nzize wano nti oba ompe kaadi nesimbewo no I like the struggle naye njagala nga eyina kyeyongera ku bantu enkyukakyuka eri mu kujja kkiriza oba gaana ligali Museveni mu luvannyuma lw'emyaka ena agenda tugaa nti alina emyaka 8 kuba leero yatugambye yakuza birthday y'emyaka 76 which is very good kati omuntu w'emyaka 8 aba akuze kye twebuuza bw'amala okuvaawo oba obukadde bumututte tebukyamusobozesa ennyumba gye bayita Uganda tugimenye tuzimbe endala oba twongereze ku eyo the politicians we have bakozesa mbeera gye tulimu b'okwetuusaako ebyabwe so oyo gwe tuyita political demagogue kale buterevu nze lujja omulungi atulaba nyongera okubuzaako era nenkubaza okubanga ogwera programu zaffe ez'enjawulo so we tutuukidde tukyaliddeko mukadde waffe omuyimbi abaddewo ebbanga lyonna nga atuweereza obuyimba obw'enjawulo obuliwo emyoyo obukyusa embeera eyo ebeetambula mu bantu ebiseera ebyo then n'ate erabirayo nabuli bunneekereesa ate era obutukyusa mu mbeera z'omukwano obukuuma amaka so byonna abeerawo okulaba nga atulungamya so nze muyita mubaka lwakuba nti ku mulundi guno andyaza amaanyizaamukko mbadde nesunza okukola kampeyini naye ate ekintu n'okivaamu byonna tugenda kuba nga tubyogerako maaso naye nga nyongera okutegeeza nti social properties bebo bannakinku abasinga okubeera nga bategeera ng'omuntu nti weetaaga okyusa ku kintu kye ekyomunyumba oyina fridge enkadde ogikooye oyina entebe enkadde ozikooye oyina ekintu kyonna kyonna ky'okozesa mu bulamu bwa bulijjo mu nju okikooye so we never social properties batangibwa Kireka Kamuli Road obeere nga ate owaayo ekintu ekyo bakuweemu akasente ate osobola okubeera nga ofuna ekirala era sitiri osobola okubanga era okigula kuba social property akwegamba embeera y'ennyumba yo nebeera nga ebeera mu mulembe omutuufu we tutegeeza ekintu ekikadde tetwagala nnyo ate ekyo kikaddiye nnyo ne kivaako mutusaasirira awo gwe teekayo ekintu kyo kikozeeko naye nga tekikaddiye nnyo okugwa so be social properties mbanoonyeeko awo Kireka Kamuli Road ojja kubeera nga ate ofuna embeera ennungi okulaba nti okyusa buli kimu tebakoma ku bintu bya mu nnyumba byokka gwalina ebya restaurant then we tutunuulira abalina amataka abalina amamotoka byonna mube batwala embeere nga ate mufuna ebintu ebiri ku mulembe otambule n'omulembe so we tugenda okubeera nga tutambulira naye ng'era nyongera okutegeeza nti gwe agoberera music we Uganda nga okyamwagalira ddala nga tutunuulidde embeera y'okuba nga tufuna message ennungi mu luyimba nkuzigirira nti omuyimbi Mariam Massa era nga music we era naye mulungi nnyo mbeere nga munoonyako ku YouTube ate ono takoma ku kyakuyimba kyokka agenda mu maaso n'okulaba nga addukirira abaana so YouTube channel ye bagiyita Mariam Massa for Children naye mbeere nga mugenda mu subscribing so embeera weeti tubeere nga tufuna programs ez'enjawulo weziti so omubaka nsanyusa okulaba nange nsanyusa okulaba obulamu Mukama akyakuuma akuuma olabika bulungi we bali kusiima covid atutwala lockdown naye gwe embeera nnungi nsijjaga nti embeera nnungi embeera kye kimu naye omanyira manyiire nokkiriza bwe gaba amazzi ge galiwo n'onywago bwe gaba muwogo yaliwo n'oli oyo so gutambula si kwestressinga nze kati ngenda mu nnimiro olumu n'olimako bwodda n'oddayo ne muwogo bwe bityo olumonde n'ettooke olibaako n'olireeta n'omanyira n'embeera n'owunywa n'amazzi ensi kulya na kunywa awo wennyini kanywa ku mazzi nange enfaanana engaggwe okay omubaka bingi nnyo ebitambula mu mbeera y'ebyobufuzi leero nomination day naye ng'okusookera ddala njagala okumanya lwaki ekintu kino wakivaamu to be sincere eri abatulaba ekintu kino okusooka nakiyingiramu mu ngeri yakulumirirwa neŋŋamba naye lwaki abavubuka baba tebalina mirimu kiki ekikyamu kiki nenyingira netuuka wakati awo nga kinneetaagisa ssente nnyingi ze nali sirina mu kampeyini akalulu katwala ssente nnyingi
oluusi ogenda okulaba katandise n'okwagala osinga ebimu ku byoyina osinga ebimu ku byoyina neŋŋamba mu kaseera kano nyinza okuba nga siri redde nesooka mpumulamu kusa obuzibu bwali nti nali sirina kapita emala kivola nti baganda bange bangi era essaawa eno abakirimu kagaba ne babadde bajja kuwa MP naye ssente ezisondebwa nnyingi tubasondereko tolina kiwulirako gye bali so sina ezo zokka nekyetagisa ssente nnyingi miliyoni 3.5 so nagenda okwebalamu nga siziina mu kaseera kano neŋŋamba akaninde kuba nze nali mbaze nti ssente ndowooza zitono ezisobokasoboka kasitoba nti oli ku mulamwa n'okuba nti ogenda kukola kuzibu abantu naye ssente nabala nga ssente zeneetaaga nnyingi nali siziweza mu kiseera ekyo naye mukama bw'anampa nendaba politics gyalaze oba akasente nga akawezezza nja kudda nwanira abantu nga 2021 tetukubala 2021 sigenda kujja ssente sizirina politics you need money and big sum of money bwe nakiraba nze politics oba owekyalo yewese naye nze sente zenali neetaaga okusinzira wagenda ku ground nabira byonna naye nga sente neetaaga nnyingi okusobola okuwangula akalulu ogenda okuwithdrawinga nga oli mu kibiina kye ekya people power kyo kati wembeera kyekiddako ekyo ekiri kikyagenda mu maaso people power kyali kisinde it's now Nuupu kikyagenda mu maaso era ni musanyufu kuba nti abasinga bamaze okunominatingibwa abakadya Nuupu era ngamba abalonzi timbalabiranga ddala nise okay so waliwo embeera y'okufuna kaadi mu kibiina kye ekya Nuupu simanyi gwe wali oli kushuwa wini nti onaagifuna kuba yabadde nzibu ekya shuwa wini ono nti shuwa wini sijja kugamba nti nali kushuwa wini kubanga ebya kaadi bigenza okujja nga zimaze okuwithdrawinga kaadi si yekukolera akalulu gurawundi yo yekolera akalulu abantu bano kakati kyovala balina okuwa kaadi basooka kuddayo ku gurawundi ne babuuza oyimiridde otya nabo basinzira ku kyokoze ku gurawundi naye ate okukola gurawundi obulungi weetaaga ssente ofuna bulungi so kati ekya kaadi saakiriiko nnyo nali ku kyankoze ntya okufuna ssente ziyitawo muno bye sijja kugamba ku kamera naye nga omuntu okwesimba mu kalulu weetaaga ssente abamu bakiyingiramu ogudde mabanja ga banka abalala otunze ebibyo abalala weewoze mu ngeri efaanana bwetyo oba abalala ng'ayinamu ezize naye nze bwe natuuka ku mbeera egamba nina okusinga ebyange nina okutunda kino nga kanzigye ndowooza mu maaso nga neeteeseteese saali redde kulumya ate famire okay olusi mu kintu kyonna mu buli kiruubirirwa omuntu kyaba nakyo ne mubaamu okusaasaanya olusi waliwo kyomalirirako mu mbeera weetinga waliwo ebyasooka okutambula nti omukulu Ronald Mayinja yagenda mu gavumenti ne bamuwa akasente bye bimu ku byagambisa nti sente zange nteekamu zaabwerere kankite no omanyi politics ayina propaganda politics it's a dirty game but you have to play it with the clean hands it's a dirty game but you have to play it with clean hands so abantu babiteekamu date yani ono yalya nabyo byalimu naye nze ani yalya ani atalya ebyo nabyo tebyali konsani yange kubanga nze nkyakikkiriza nti bwe tuba twagala kujjako mu 7 tulina okuba nga tumumanyi bwe tuba twagala okujja ku gavumenti tulina okuba nga tugimanyi that tulina kukola ki mubawulirize nabo era bw'ofuna omukisa ogwogera ne gweyagala okujja ku talk to mu 7 yogera naye bino ebirala bakulimba bulimbi tosinkana Museveni tosinkana gundi nga nakigamba yamusinkanako lwakwafe tukitwala nti lero sinkana opponent waba kuwadde ssente no abatakuwadde ssente olumu oba omujjamu 1-on-1 kikyali akikoze atya okuba bw'atyo kati nze bwema nkola research wange neetuukira so for that case natuukayo sajjayo ssente naye nga natuukayo manye ekiriyo politics mwetoolodde manye ekimulimu research tewali yali ginkolere tewali gwe nanditumye
naye kati I know what is there. Okay, atulaba tuline omuyimbi Ronald Mayinja mubaka mu mbeera ey'enjawulo mu music then still nebino ebya politics abitegera bulungi kubanga muyizi wa political science, so tugeza okubeera nga tugabanira wamu endowooza ye ku byonna ebeera bitambula na bize bitambulira mu bulamu bwe. So challenge gye tukyakisanga ennene ye y'abannabyalo nti bangi ebyalo bingi okusinga ebibuga kati baganya okugula ideology yaffe. Nze mbadde nga mukyalo eyo Egombe eyo n'otuuka omuntu n'omuwa n'emitwalo gye ebiri n'agamba naye singa oba obadde w'enyalemu nenkuwaaka luninga ng'omuwadde n'akasente n'obula okamusaba n'obula okamuggyako. So tuyina ono omusajja omukopako ekintu kimu nti yagenda mu lutalo abantu bali bennyininyini bannakyalo baaluwagira kubanga baamuwa ne muwogo nga talina kasente amuwa muwogo batuka n'omuwa abaana bajoyininge kuba yali ku bo. Kati naffe ekyo tulina kimukopako bali ne batatwagalako ssente kyovala baleero ekitukalubiriza obabuulira muzeeyi gundi oli mwavu nga kituufu mwavu, muzeeyi gundi toyina school fees ziwerera mwana nga kituufu tazirina, muzeeyi gundi toyina busobozi bw'ejjanjaba mu ddwaliro nga kituufu takola ki tabwina. Naye n'omugamba mpa akalulu n'agamba sooka kumpa ssente kubanga taguze yo ideology ayagala ku ssente alinga aga nti omuwaayiriza kyogera si kyali. So tuyina okusooka okubasiteeka mu struggle ne bagifiiringa naye no struggle engule si nungi ab'ebyalo ebo batukoze bubi. Okay, nga tuva ku kya President Museveni n'okulyako abantu kwe bakuteekako wafuna otya omukisa ogumiitinga President kuba tulina n'abayimbi abasinga balwanya omutuukako tatuukikako ye meeting point yaliriddawa? You people bw'obanga oyagala oba ku meetinga muntu yenna sooka osengeka ensonga zo. Okusisinkana President si kizibu kansooka nkikubuulire bani abakizibuwaza ky'oba omugamba kyekikizibuwaza kyekisuula bano bonna abakaaba njagala ekikulu oyagala kwogera ki? Gwe sooka bw'otunuulira ebizibu tobitunda nga bizibu binoonyeze solution gy'oba otunda. Ensi yonna gy'olaba enoonya solution tenoonya problem. So avoid being part of the problem, be part of the solution. Problem zibaawo kati gwe noonya solution okifuna bulungi. Kati olumu nze kye natunuuliranga mu kumusinkana nambuuza naye abavubuka nga baavu kino nga kiri bubi nga nebuuza kino kinaakoleka kitya era ne musinkana naŋŋamba ebyo byoyogera bya bulijjo. Oyo President gw'olaba alina faamu ewaffe Gomba ku kyalo muntu wa ku kyalo Gomba omulaba bamuwaabira n'omuwaabira. Waliwo omusajja yamuwaabira omusango gw'okuyingira mu kibanja kye ekibaasi basengenge ne bayingirako omusajja ne bamuwaabira ne paka lwe yaliirira omusajja. So ku kyalo eyo Gomba kyangu omusinkana kyangu nnyo ku kyalo eyo naye nga ezo issues siza kuba nti oba akuwadde ssente oba takuwadde naye nze wensinga okutya tulina okutegeka transition. Tulina okwetegekera transition kubanga yo ejja oba oyagala oba teyagala ejja. Yes, enkyukakyuka eri mu kujja kkiriza oba gaana ligali. Museveni mu luvannyuma lw'emyaka ena agenda tugamba nti alina emyaka 8 kuba leero yatugambye yakoze birthday y'emyaka 76 which is very good. Kati omuntu w'emyaka 8 aba akuze now bino gundi yamusanze gundi yamusanze biveemu okuba question kye twebuuza bw'amala okuvaawo oba obukadde bumututte tebukyamusobozesa ennyumba gye bayita Uganda tugimenye tuzimbe endala oba tuongereze ku eyo atuba tulina kwongerezaako emyaka 3 endowoozayo eyinza okuba ndowoozayo. Waliwo abagamba nti ffe tetufaayo tumenye oba kigwa kigwe tulikola ki tulidda. Mulimu abagamba nti nze njagala tuwambe kino ekikye tukisigaze tuzimbire okwo tukole ki kubanga nawe tutuuse tutobye okutuukayo. Kati bw'oŋŋamba nti tube tudde ku zero sikkaanya naawe njagala ekikye tukimuwambeko kino ekikye tukisigaze
mulimu ebibi byakoze bingi n'ebizimbiddwa myaka 3 biki bingi kati byo sagala tubikube njagala tubisigaze then tuongerezeko buki bongereza fe olumu yensonga etufiiza onogeneka nsinkane ku musajja ono kino tubbi naye kino ogenda kukola otya tya kati yagamba mwe mumanyi nze n'emyaka 76 oba kufa lutalo bakiki emyaka gyembuzeyo gye mitono kati mwe mumanyi kye musobola okukola naye nze ndowooza twalikoze embeera ng'ebiriwo tubisigaza ne tubyongerako bwongeze. Okay, awo wenyini nyongera okutegeeza gwa tulaba nti Sozo Properties we bali nnyo okubeera nga bagula ebintu ebikukaddiyeko ebitali nnyo mu mbeera ate esembayo okubambi naye nga wekiraba nti kikyali kirungi mukko kitwale babiri nga bakikugulako obeere nga ate okyusa ofune ekintu ekisinga ku kyoyina webijja ku ntebe fridge ya mu nyumba TV size oyina ntono weetaaga esinga kaawo then oyina poloti yeera eri mu kifo olaba nti kati tekikyakukolera weetaaga ogikyusa mu Sozo Property babeera babigula bulungi nnyo ate era ne babeera nga basobola okukukyusizaamu ne bakuguza ekyakyo osinga okuba nga oyagala so mu mbeera weetyo nyongera okutegeeza nti ne mukwano gwaffe muganda waffe Dani Mukisa abe Nansana mumulabiranga ddala 221 ajjanga Lord Councillor wekijja ku municipality ye Nansana era nga mu aba Nansana West B mujja kubeera nga mumulondera ddala ku bwa Councillor omulenzi envuumuulo agenda okubeera nga abaweereza ebirowoozo byenno byanjawulo nnyo so mu aba namulaba mu bitundu nga Yesu Amala mu bitundu nga Nansana ku masitowa mu bitundu ebyenjawulo ebiriraanya awo Nansana wonna mumumanyi Nansana West mujja kubeera nga mumufuna bulungi Nansana West B ajja kubeera nga ate abaweereza bulungi nnyo ffenno tumulindiridde aye tumwesunze ku lw'obuweereza bwe kuba tumulabyeko eno mu sayidi y'amawulire ng'akikwasaganya so bambi mumubeerera agawo ddala mu mbeera eno ey'obuweereza abavubuka bwe bali nnyo naye nga ffe tubadde ku mulamu gwa kubeera nga tukola mindset abavubuka ebeenyigira mu byobufuzi bino kikuwa ndowooza ki baba bategedde gye balaga baba bategedde okwebereramu batandise okuzimba ensi yaabwe era n'ekyo kabonero kalungi nnyo kuba nti abavubuka bavuddeyo era tubawagire okay kikulu nnyo ekyo bwe tutunulira abantu abamu kuba nti olidde njabba nokolayo amanya kuba kati kimanyikiddwa kiri open bajjo naye twagenda okumaliriza ng'ekintu atakikuba kizze eno naye nga yakuba ne kakwano kange cashback ato bakulaba ng'olya naye baba bakyaggwereero kyaggwere kubanga nze ndi ku research era nze nkyayimirira ku mulamwa gwange nze nzikirizanga peace for all for peace ye belief yange nina so kakati abakwano bange bo agenda gye bali batunda sitali sigimanyi ndoze yali yakutunda bukyayi nenze sagala kutunda bukyayi nze njagala kutunda mazima era nze ntunuulira Uganda etransidinze etya okudda ku mukulembeze omulala nga bino tetubikubye ngebino tubisigazza so kati obusonga bwayi bwali bu short lived era sabufangako olwakuba social media kigezanga nenze nga busongo buli short lived alimanyi nti byakukosanga omuntu from family abakwetoolodde binyizaamu awo katono n'abantu abazze bakugoberera nga otuweereza Africa bagitunda tuli ku bunkenke kwegamba bonna nalaba nga akinganga ekikwiye kinyizaamu katono naye gy'olaga ye wakulu bino byenkugamba wano ogenda kutuuka ekiseero birabiko nti bwabaawo enguudo ezikoleddwa bwabaawo ekibuga ekikoleddwa nga kizimbiddwa bwabaawo akalungi konna abantu ke bafunye abafunyefunyeeyo ako bakasigaze balina okuba nti bakasigaza twongereko bwongezi naye nze sikkiririza mu kyenji ya bukyayi Katonda naye tajja kuba ku saidi yaffe tulina okukkiriza ku kyenji eri nakyo ngeno Katonda gy'atadde ku Museveni amuwadde emyaka 76 4 years si mingi akaana k'emyaka ena tekaba kakulu nnyo ajja kutugamba nti wakinaana then tumuggyeko tutya bino tumuggyeko tutya obukodyo bwe akikoza atya ng'okyamuwala na wano nze olumu ekimuntu ekyamutukiriza nenga neekambuze ku musajja ono nga nvudde mu kumuwalana kyakikoza atya okufugira emyaka 34 bwe buba bulimba abutunda atya omusajja ono akikoza atya okitegeera bulungi nze ye paati gye njagala bw'obanga gwe lujja oli munnamawulire bw'osanganga munnamawulire siniya
ng'ovudde mu kwagala naye bakuze ofuke siniya nga ye osanga muko wansi ku bias nebuza naye omusajja ono akikoze atya kubanga omuyinza omulaba akituufu agenda akaddye naye ng'oyagala eri knowledge yo gikoze ogitegeere ogifuneko yes so nze olumu gwe manfunye omukisa kyekintuukiriza ku bantu abo ntuukira nnyo n'abantu abakulu ab'enjawulo nga question yange eba akikoze atya so nze ye paati bwe manfunye omukisa olumu okubatuukirira nze sitannababuza ebibuzo biri political nnyo mubuze naye okikoze otya ekino wakola otya ekyo bampayiriza. Okay, as a political student, student of political science, embeera ya opposition tubalire ddala ebbanga lye wagirimukko actively nga tetunadda mu withdrawinga. Oz opposition yeno mulina kye mugikyusizzaako. Political science nagikolanga course unit. Naye mu political science tulina ekintu kye tuyita political demagogue. Kiriwa kitegeeza ki? Political demagogue nsooke nkwe spelling abaana bawuliza bagimanyi. Political nsubira kyo bamanyi kiwandiika ekyo kyangu. Kati demagogue eri D E M A G O G U E. Political demagogue. A political demagogue ye muntu ajja n'akugamba nti lujja toyina ssente ng'era tozirina nga talimba lujja tosobola kuweerera mwana wo kuba toyina ssente nga kituufu lujja toyina wosula nga kituufu toyina tosobola kulya kyamisana kyaggulu ng'ebizibu byo abimanyi n'abisoma ku ngalo n'akulowoozesa nti singa oba omuwadde omukisa okukulembera ajja kubikolako kubanga abimanyi naye nga takuwa solution n'eki obivaamu otya n'omwesiga n'omuwa ekisanji kisooka emyaka eki ng'omwesize nti engeri gy'amanyi ebizibu byange gyabikuba obudinda awo yajja bikolako n'akuma oluvannyuma lw'emyaka eki n'akugamba nti lujja oli mwavu ate nga talimba ng'oli tyo oli mwavu n'agamba tolina mulimu ate nga takuwaayiriza tolina ki mulimu n'agamba lujja tosobola kwejjanja wadde abantu bajjanja mu ddwaliro tolina ate nga muki mutuufu n'omwongera ekisanja kya myaka egi n'akomawo nga giweddeko n'akuddamu ebizibu ng'ebizibu byabimanyi naye nga takuwa solution kwega akozesa bizibu byo ng'akanyeebwa okwetuusa ku mbeera ze ensonga lwaki tabijjaawo bimuyambayo okugenda kujakola ki that is some of the people not only the opposition but the politicians we have bakozesa mbeera gye tulimu b'okwetuusaako ebyabwe so oyo gwe tuyita political demagogue so they are using this demagogoric way demagogoric nature to attain wealth. Kino just batukumira mu yes because boba wakamala emyaka ena mu kisanja kyo nga mubi watusuubiza kuliko okujjako mu 7 bangi abakisuubiza. Yes, then you become a political demagogue if you come back up to now to the same reasons omwaka ogwa 20 naye nga gwe buli lwogera buli mwezi osasulwa neffe byotusuubiza tebituukirira then mu political science tubayita pa political demagogue. Yes. So kati opposition yaffe eno tukoze tutya okulaba nti kale at least naawe nga abalala mu opposition basobola okugenda ne bamiitinga ku mukulembeze ne babirawo ebyenjawulo bye batusakirayo tufunira strategy. Political demagogue kyovola anoonyereza nnyo nze bwe njagala oŋŋambe yo problem tunoonye solution problem solution so saagala kwesa problem yo nze kugifuula nti kwendya kati abasinga bakozesa problem zaffe kubanga osooka n'obuuza omuntu yakesembayo ebisanja bina nti percentage y'abantu abalina ebizibu bwe baba nga balina ebizibu 100% kati bali ku percentage ki but they are the same people you are representing bolina ngamba nti ebizibu nabasanga balina 100% kati bali ku 60 naye olw'okuba tolina kibakyusizza buli kaseera oddayo n'obibasomera nga bwe byali then we political demagogue you use their problems okubeera mu parliament use their problems to
to earn, to get monthly earning over from parliament, over from the state council, like that. So nze ndowooza omuntu yogera your problem, we look for a solution. Nze that is my nature. We look for a permanent solution. Nenga kintu kuzimba bibiina ku bibiina mu opposition tekiina kkomo kuba nawe wagenda okusizingiramu nga twala peace for all. Ate nga twali tukusubira mu people power. No, peace for all for peace. Nakati kyagikiririzaamu. Nze gye nzikiririzaamu. Kubanga okutwala eggwanga mu maaso buli omu tumwetaaga. Nga sizze ku nature yo, sizze ku kibiina kyo kya bufuzi, sizze ku ddiini yo, sizze ku ggwanga lyo, tukweta kubanga bino bya ggwanga. Kati nze kyova olaba ngamba peace for all for peace with equal opportunities. Fena tutukole ki? Tutambule. Yes, kubanga nze sina mutima kusobola kugamba nti bwe mpangula ngenda kutema abatampagira. I need them. So I want to create peace for all for peace. That is my belief. Okay then. So enkolagana yo essaawa eno ne mwami Kyagulanyi yimiridde etya naddala nti byonna tuzze tubiraba n'olunaku lwassebayo ogenda okufuna kano kakadi akasookerwako membership era ndaba waaliwo oluvuvumo lw'amaanyi nnyo. Kyagulanyi mukwano gwange nnyo. Leero ne bw'anaabanga okulonda weekuli nga kuwedde ajja kusigala muki mukwano gwe. Nze era kyovula bwe nagendayo namugamba oli mukwano gwange zize munupu ate sizze kujjako kaadi. Togaa nti oba nzize wano nti oba ompe kaadi nesimbe no. I like the struggle. Naye njagala nga eyina kyeyongera ku bantu. Eyina kyeyongera ku bantu. Abavubuka bakoze batyo kulaakulana. Saagala kwagala struggle kubanga nfunye ekifo. No, era bingi byenjogera olumu nga bisoya bikola kine bagamba struggle ina kubeera mu direction. Ina kuba mu direction. Kulwo bulungi. Era yabiwulira yamanyi. Is my friend. Very good friend of mine. Since sitegedde Kyagulanyi ku bino bya campaign ku bya gundi. Is my friend. And net saagala kugamba nti mwe saagala kubabuulira kituufu olwokuba muwe mula. Ekituufu kigenda kusigalawo nga kituufu. So tutereeze tusooke tutegereze ekitulwanya. Ekitulwanya n'ebizibu ebituluma, then tubinoonyeze solution. Ekitulwanya ekimu kyendaba kigenda. Abantu bagamba Museveni is bad. Museveni mukama mutusaasidde. Myaka ena agenda myaka 8. Ekyo nature ejja musortinga. Then ebirala ebitulwanya, what are the solutions? Eri buli muntu. Nze njagala solution. Problem ngitegedde, yes. And let me tell you, oyo musajja Museveni omulaba omanyi nze nagendayo nati kubuulira ni musajja mukulu. Yagamba ekintu kimu anyimiridde, yaŋŋamba gwe byonna bye mwogera mbiwulira, mpulira byonna saagala ngambe problems kuba nange nziwulira. What are the solutions? Ffenna tunoonya solution. Are you part of the solution or again part of the problem? Okifuna bulungi? Ye kyakubuuza kati eno eggwanga lyonna tunoonya solution. Tukoze tutya okuva wano okudda awalala? Nze kyemba nnoonya era bwe lwensanga lwendaba bavubuka. What are the solutions? What are the solutions? Nze nzirina. Kati wekikulemeseza ekyatulemye olumu okuprovidinga solutions nga weetaaga ssente nnyingi neŋŋamba okay, let me go back and look for money. Zino solutions zange zijja ku implementingibwa era lumu abantu baliziraba. Ne issue of money eno toyinza kubeerawo lunaku n'osalawo n'ogamba nti maybe kanzire mu NRM kozi oba zisobola okufandinga n'otambuza obuweereza ku kya ssente ekyo. Anti NRM eri rigid. Era byekola nga bibinyiga abantu nga ate tebikyusa. Yes. Kati olowooza kansembere guni mugaye naye kale kino nange ngambe kino kituufu naye nawe kino kibi ng'ate ye ekibi takikola ki takikyusa. Yalowooza nti alina kushatinga down okkiririze mu kibi kyakola mu kipromoting. Ekyo nakyo si kituufu. Si kituufu bwe tubanga tukola. Kuga ensi teba bwete, ensi tugikolera ekituufu. Naye kati nabo bibi bye bakola babirabanga kapito.
to make them stay in power. Nyongero bazigirira nti Sozo Properties we bali nnyo okulaba nga bakujjako emmotoka ekaddiyeko bakujjako eyo poloti gy'oko yezze mu munyigo eri mu kafunda ate obeere nga weeyongerayo ofune poloti esingako Sozo Properties batwalire ebintu ebyo babere nga bibagulako then still gwe anoonyera ekyokugula osobola okubeera ng'era okibafunako basange ekireka Kamuli Road awo ng'oyambuka mpolampola weebuze Sozo Property weeri ojja kubeera nga weefunira ebintu ebirungi ennyo ennyumba ye erabike bulungi okyusizza langi mpya ate lwaki entebe zisigala nkadde kyusa entebezo zino zibaguze enkadde obeere ng'oleeta empya kyusa emmeeza yo g'owa restaurant kyusa obutebe obwo kyusa ebintu byonna by'okozesa mu kifo ekyo ate obeere ng'ofunamu ebirungi ebisingira ddala Sozo Property egenda kubeera nga etukuumira ku mutindo ogwa ddala ate wamu bategeeza nti Mariam Massa y'omuyimbi ayimba omulamwa ate waali nnyo ku lw'abaana abalabirira eyo mu bitundu ebyenjawulo genda ku YouTube subscribinga obeere ng'ate naye tulina kye tumwongerako kubanga ate naye atuddiza nze lujja mbagamba nti akuuma atakuumira mpeera.